omwaka ogujja, emyezi 12 egijja oba emyezi 10 egijja, gano nkuwagabuwa. Hardware ekuli masa, ekuli mu kitundu kyekyo ennene, sigamba buno obutono, kuzina hardware ennene. Tandika okuteekayo obusente obutonotono, obusente bumeka bu 2,000, 3,000, 5,000 buli mwezi oba buli wiiki oba buli myezi 2. Sente ezo zigenda kuyamba at the end w'onaatandikira okuzimba ng'ebintu ebinene obikendezza. Ebintu ebimwe muli amabaati kuba gaba mangi, gaba gabbeeyi, obeera mu kakadde kamu plus amabaati, seminti, ebyo ebintu ebinene ebibeera ku nnyumba. Ojja kwekanga ng'okoze eki w'onaatandika okuzimba ng'obimaze. So nkuwagabwa gwawoza nti okuzimba kuzibu, okuzimba kuli expensive, ne okuzimba bakolera mu phase. Zimbira mu phase. Yes, Mradi Media nga bulijjo nkomyewo. Mwebale kusubscribinga, mwebale kulikinga video zange, mwebale commentinga. Nabagambye this year mummaking okulaba ekintu kino nga tukitwala mu maaso. Buli olaba video eno sharingako ne munno, naye muyite naddala video eno. I dedicate this video or these videos kuba nkuba kyeyo. Buli nkuba kyeyo nabagamba, buli nkuba kyeyo the first priority gye tulina ya kuzimba, kugula ttaka. Ate bw'ogula ettaka olina oddizimbamu. So bye bintu ebisookako ddala nabagamba buli muntu yenna, omuvubuka yenna okumita nti kati akuze, kwe kubanga alina waasula, alina waaguze, alina waasibuka. So bye ebintu ebirina osookerako. Ne mbagamba nti ngenda kuba nga twewabula, nga twebuusa mu bintu bino ebiri simple. Ennyumba bintu byendikola si bye biri ebyabanene waggulu naye bye tutandikirako. Wonna bagamba nti woba ife munkuba kyeyawe Dubai, Qatar, Dubai, Abu Dhabi, ekitone ennyo oba ekinene ennyo sente zetufuna, afuna ennyingi afuna miliyoni 3, addako wansi ziri miliyoni 1, miliyoni 1.5, miliyoni 2. So kyaleza n'ebintu by'olina okukola birina okuarrangingira mu ssente zo. Togenda kwepampalika ku nnyumba ekusinga bbeeyi. So kati tulina tandikira mu zino single room, double room, free room like that. So leero nzize naki sigenda kulwayo nnyo. Leero nzize na single room, two room 2 nga za single. Nabaddeko ne video ng'eraga room yabadde one house naye ng'eri double. Ennyumba emu ng'erimu room zezi 2. Ne kati eno eziri single emu bweti, naye nga ziri ennyumba ezi 2 oba room 2 nga kuliko akasitowa nga mu kifaananyi awo. So ngenda balaga accountability yaayo, ate era yeri common, by the way, yeri common nnyo. Omuntu atandika mu bavubuka abatandika okuzimba, eri common nnyo. So ngenda giyitamu accountability, tugenda giva kumu paka we tugimaliriza waggulu, paka weetuukira nga tumaze ogiyingira. So ngenda kuba ngitandikira ku musingi oba foundation we batandikira paka ku whole plate we tugenda okukoma leero, kuva wansi paka ku whole plate. Those are 2 rooms nga buli emu erina akasitowa, ziri common nnyo era nga mu kifaananyi ekyo mukiraba ziri common nnyo. Room ezo tugenda kukola fuuti 12 ku 12. Eyo room eba nnene, room eyo yebeera standard 12, 13, naye tugende ku 12. Akasitowa tuteekeko ka fuuti 4 ze wamu fuuti 12 ku 16. Kitegeera? So twetegeeza mu buwanvu egenda kuba 24 wano, ebeere nayo wali mmeka 16. So ennyumba yaffe eno biki ebyetaagisa ngenda biyitamu. Nabagambye bino byembawa si ebyenkomeredde, naye it is for starter, for beginners.
obanga wakatandika ng'oyagala obadde weebuuza bamanyi bantu bagamba okuzimba kuzibu kati nze nkuwaddeko tipu gwe abadde agamba ogenda tandika kuzimba naawe okole ki obuuke. So lumuzi zino ebbiri tugenda zizimba paka waggulu webaziyingirira kati katutandike n'ebyetaagisa ebisookebwako kuva wansi mu musingi paka koloplate webakomererera. Jjukira tuzimba mu feezi omuntu ojja sooka ozimba okuvaawo paka waggulu webakomerera omala otandika okunoonyeza amabaati omala otandika okunoonyeza endigi omala otandika okunoonya n'ezisembayo awo. So kati katandike ku feezi esooka. Feezi esooka tugenda kwetaaga bricks 10,400. Buli trip tugibale, buli trip nga tukozesa katipa bwebayita bakadayana, buli trip katwala buloka 1000 wadde bamanyi okubbamu ababuloka naye kati ka 10,000 ze trip mmeka 4 ku 23,000 buloka ng'etuuse ku site. That is kitegeeza buloka ogiguze ku nusu 2 nabalaga material buloka sente z'eranging. Oba alaba video yange ezasooka ddayo watching video zezo. Emitwalo 23 ewamu trip 4 tujja kuba n'emitwalo 92 onfuna. So tuddeko ku musenyu. Omusenyu tujja kwetaaga trip 4. Tujja kwetaaga trip 4 ez'omusenyu. That is ku mitwalo 12 katubale bemu 12. Nabalaga materials sente za kati nze mbalagano kuba ezo video tunazikolako emabega eziwedde nga tulaga buli each material sente mwebeera mweranging. So kati awo that's why sigenda nnyo in details. So tujja kwetaaga trips mbagambye trips 4 ku mitwalo 12 ewamu gye emitwalo 48. Tugende ku seminti tugenda kwetaaga ensawo 20. Nze njo twala 20 oba 21 kati nze ntwala 20 gwe bala 20. Okay, na 20 ku nusu meka 2,800 waliwo ne3 ne tutwaire ku 2,800 gye mitwalo meka 56. Tugende ku mitayimbwa tujja kwetaagisayo emitayimbwa nga 7 ku nusu meka ku nusu emitwalo 2,700 kwadibweya. That is emitwalo 18. Emitayimbwa egyo girimu size naye tugenda twala size esooka entono gye bayita Y10 zezo Y10 ye size bwe mulaba obwo obutono. So bwa mitwalo 2,700 bwe tugenda okukozesa ku beam bukola ku beam. Tuguleyo embaawo 10. Embaawo ezo nazo tugenda tuzikozesa ku beam nga batuuse ku level ya beam eyo. Yinginiya wo ajja kuba akubuulira naye gwe manya embaawo zeetaaga nga 10 tezina sukoomu ku nusu kasanvu gye mitwalo 7. Tugulayo ekiveera that is wano baba bali ku musingi wasooka ku musingi just mita mmeka tugendoza mita 10. Mita 10 gye mitwalo emeka ekiveera kye 2.5 that is emitwalo emeka egyo 25. No bikiveera ekiveera kya 25 per meter that is emitwalo 2.5. Okay, nga tweyongeddeyo tujja kwetaaga buringi bwe tugenda okukozesa osiba beam peya 3 that is ku nusu kasanvu gye mitwalo emeka gwe mitwalo 2,100. Tuguleyo binding wire kilo 3 oba kilo 3 ku mmeka ku 4,000 gwe gumu 2. Tuguleyo amayinja nabagamba amayinja triple kabeera kamu that is ku mitwalo 15 ketugenda okugula. Mitwalo 15 akamotoka kamu tugenda kayisa beam ate kajja kuyiwa n'enkokoto bwetulatuuse ku nkokoto kajja kuyiwako ne ku nkokoto. So that is emitwalo 15.
tugule emisumaali egyo emisumaali gino nga bali ku madaala balimu abazimba egyo nga bakola nga batandise okuzimba batandikira naddala nga batandika just tusobola tuguleyo egisooka egyo gibajja mitwalo tuguleyo nga kilo 2 za mutwalo that is inchi 5 ne inchi 4 5 so tuguleyo kyekirala awo tujja kwetaagayo amayinja mu musingi andikowa naye andikowa oyo kisinziira osobola omugula n'obutamugula why waliwo abazimba mu ntobazi waliwo abazimba kasozi waliwo abazimba ku kyererezi nga wali tegeetaagisa kuba buno obuyumba bwe tuzimba obusooka nze mbwikaira na buyumba olw'ensonga bwaba bigina omuntu nga wakatandika okuzimba wakayingira sisitemu y'okuzimba osajjakula ebintu byosookerako kaluumu emu luumu bbiri so tekeetaagisa bintu bingi ekitegeera tekeetaagisa kuteekamu bintu bingi nnyo sente nnyingi nnyo obeera weeriya so nadikowa kisinziira wooli kati olaba abazimba mu ntobazi ojja kuba omwetaaga oba omwetaaze okubulira purayisi yaayo abeera naye emmotoka ogisanku 12 akamotoka akasooka onfuna asanku 12 so that is ng'obeera mu ntobazi oba olina okukozesa adikowa oyo kuba naye alina engeri gyagumyamu omusingi ekitegeera so mu bufunze ebintu bino wammanga bino byenjogeddeko bino mubadde mu ringi byaniyo biimu eyo etwala ssente that's why owulira erimu amayinja erimu emitayimbwa naye abamu tebagiteekamu naye ng'ate kya mugaso nnyo giteekamu kuba ekwatira ennyumba okubeera ng'eriwamu okubwatuka kwetugulu okukankana kw'ensi gwe bayita musisi buli weyeekanga waayita era muziraba ennyumba zibeera zirina enjatiko okuva wansi paka waggulu kitegeera naye oba tewagiteekamu biimu olwatika kugiyitamu paka waggulu paka ne wansi mu musingi naye buli oba ng'osibye ennyumba n'ogiteekamu ringi n'ogiteekamu biimu eyo ennyumba egikwata bulungi so yeetaagisa naye ng'waliwo abamu okuba obulumu bubiri nga tebagiteekamu obulumu bubiri nga tebabiteekamu jasa ateekawo obuteesi kabaawo wali ku gundi ku ddinisa n'olugi ateekawo obuteesi akabaawo ne kayitawo so ebyo oba osobola naye ng'okubeera ku nnyumba sadde erimu obiteekamu so mu bufunze tubaze nga twetaaga $2,667,000 eyo kwe kuva wansi otuuka kolopuleeti ye matiriyo oba ye matiriyo yeetaagisa sente ezo sizeeze enkomeredde neze nkukubidde ekifaananyi nkubira kifaananyi saagala oddeyo ogambe that is a picture okulaga nti osobola otandika kati sente ezo tekuliiko leba owaleba kuba kuteesa yinginiyawo mumumanyi gwoba okozesa ebiseera ebisinga oba ogenda okuzimba ofuna oba oyina yinginiya gwotera okukozesa oba abantu gwokozesa omuzimbi ogwokozesa so simanyi yezo agenda kusalira kuba simanyi beeyi ye mwatambulira naye nga range batera kubeera mu miliyoni batera otambula kati lumu byenza okubeera mu miliyoni emu plus nezigwamu awo sijja kubalowooleza nnyo naye nga muno babeera $800,000 $700,000 bwe batyo so byebyo ebisookebwako otuuka ku olopuleeti so ngenda kudda mu vidiyo endala tulabe okuteekako roofing tukole roofing nzireko mu vidiyo endala tuteekemu fitting tufiitinge that is okuteekamu enjigi ndeete vidiyo endala tukole plaster nabiki ndeete vidiyo endala kuteekamu masanyalaze kuteekamu mazzi paka ennyumba eyo tunagiyingira olabe sente zena costinga sente zenaabyo costings naye nsembayo nga nkugamba okuzimba kunyuma ng'otegedde ekigambo phase zimbira mu phase wojja osobola okuzimba okumalako zimbira mu phase toweepikira nnyumba nagyepikira okuva wansi paka weekopa kuba tojja gimaliriza so nsigadde nga Sembrad Media
The Change in Me ye program ya nga eriko wansi oba wansi waayo tuli mu building tips otambulira wana bagamba awo mweyo area ntegeerawo nnyo. So mwebale, see you next time. I sign out.